Oliku lifestyle, weba lakade kwa wano wangu tukumelea, amanya nze waso Emmanuel, nina mahadi mtebi ni Salina Sif, jaji ya Buganda. Okubanga tukutu sako eze, nsonge zibate muhiduzi matemamu, alitu makatuzi tunurida munda benene, in a deeper review. Mahadi mtebuza kubanga. Paniza kwenye wenda tukumelea Buganda lifestyle. Yego ofegeda. Ni mingiri ya chiegu ya wandava na sanyi wa mko. Chiegu ya? Sinyiga. Okay. Of course, we had a great week, we had them being a bit waula. Yes, sir. Na ye, as Ugandan, it's one every to go to Thailand or the ship to gain. Yako ze chicho chekulo. Yachiko ze chuo. Ya wiki wa demu gambu, za diwa gundi wani, kafunye uniting factor. Okay. Yachiko ze gain. Zati yata wa demu sanyo. Diamond League. Kumako besi jepaka kwa Museven. Bwachiri. Chite gira. So mbaga izo kula wakulonji. Sebo. Yes. Ask the people. Buzako. Okay, mwa lukubanga mugoberera. Okay. Uganda lifestyle. Chenizo bagama ti mugende ku dependable news. Subscribing. So kubanga temples to governor ne video. Nze Salina Sif. Okay. Na njaga tanikira ku nsonga za Zahara. Zahara Nalumansi, abagomita Zahara Toto yeita field marshal. Owa field marshal kuno ba mwambudde. Zahara yomu kubachala basi mukubera be. Aba amani. Anzo kwa nga siye wa amani. Niyo mkwa singo kwa neshe singo kwa mbibwa. Mu industry. Aina karaka singo utambule na kuzino. Omo mwanyamu. Kakati, omcharo numuabi teke deke vya mateo. Nalinko la story wanonga disciplinary committee ya NBS ya today. Nge teka teka kumu suspending ya. Chona chereke no msalida. Anyonyole luache mbele kuna chi. Branda chusude kutaka. Nababulira. Mbali njaka nsoka mtu babulira. Chibaita brandi. Chechi. Na mateka kafuga brandi kama mateka aje. Ama samu samu. Avni company ya suru kubia na agayo. Mm. For example, kati ndi wa sports in you. Okay. Misali ya seni venga, wetu kizi wakunya sigareti. Ngoli msambi. Ngoli mzanyi wasi. Ni nama juke uya mkalasi, kumuja kuwa captain. Mm. Apanazi ya mkwa konga alifansi wanya sigareti. Mm. Voice chezi ni, ya mwenye wakonga alimutoi, niko wali wana kwa akademi wenga ya wuku za nabu wikirida. Nika number one wuku matoka kwa yikafuga brandi nga ya wali. Tunya sigireti. So, ulikapu ni mana mateka agayo. Waliye gamba tunya mwenge. For example, kuchesi wena kiwita zivatambula. Kwani? Kuchesi sa zanyi mpira. Kupa kuchesa wene osula. Yeah. Osa angos go is a beyond, wafuna pin out. Watch the gira. Okay. So kati, gaya ni besi sigama ninyo, nika ulikapu ni setting agayo. Yabuli mukozi bakakuyitira mu. Eh. Nga gabo naga solva tokasobole. Omwaro ono okusinzira kubanga representing brand zingezo. Ekyo kubanga Zahara ali mu mbeera eyo kufafagana omusajja. Kitegeza kyali NBS. Okozi. Nga bamulaba bamupe bikonde bamusindika. NBS wizo ko ushone ya muntu okasi bade mu nembeera. Aba TV personalities banje okozi bintu ebitali iyo. Nini waite ninge mimo jabo. Okay. Tine community badenge ya chimanyira. Nyingi kama tulitukendo na wako na itaandikwa. Ya. Tujike wano celebrated TV personality struka mwezi. Ya kuwa yonitu ino yonayi mwenye vili nasite kunsekunu. Okay. Nyingi atabibi best mu umuza. Na kuwa ni baga HFL ya liye na mbole ya sila. Ya kusoloza sendi. Wachite gira. So wala wade mbu sexy tape, wala wako zevichi, wala wala ku Facebook, wala wane intaro. So ita wende best mwizo chiviramu, inti siye sobe ya mugo mutawana. However, brand ya mejibazimbi atini nge yenja ulo. Ne future ya uya kininga ayugira. Agala kuzimbali jazili ya Uganda. Okay. So jazili ya Uganda teja banga wakuzi vayo. Atipa luwa niyawa saja na huku banga wanyika nga wabali kawo. So chukucha yuna. Yaji sudemu wakatono tono. Because ati yeringa heveni ya yuna mauli ya Uganda. Ulimwana asuma. Agala genda kwa NBS. Chuta NBS. So huku kwa NBS wakusikili huku banga. Tuja bila chipu ngala vizi zahara mitu ya kula. Biala zeta li chipu nyo. Chitekea. Na inga chitandiki ya rutawa. Zahara asmenyo halibu of qualification ni mkusoma. Bani wa mbrefi nga jofuno mbrimo kuno. Owo chitegeera. Okay. So, bila vinji, bachiba wangana nabo. Mendo vikomba ininga wamu. Okay. Uyuko sa wanga tewa demosu. Yanga chikudu wabu tamanya. Oja sipikozi nga limuse chamu. Obanga yomu mtu watakala kumbanya chijia chijia. Muze chibuzo. Kati unatuyo nyodecha brand. Love. Yade manufacturer lesa akavuyo. Love so kule meso kutuwa kwe point. Novidanga. Tochi ya gana kumanyogoli brandi. Nuta kukubo na ukule mivyonga jia kuzi. Obejiso vila beyond yecho. Katuga ya fani cha mkwano. Sino za nchi mkwano uwebu wa badeo. Zina zi chisoke da dala. Kubango bende msa jambu gamba.
You said you can replace me in an hour. Kati nkukudu gina. Mkazi nga bwala. Jio my everything. My baby. Techidi kulavu. Ilecho zizagara chimenyao. Ilea siroza anti wechaba day. Kusinza kunte gire yange. Walwe bintu imbuta soa kunimba. One, ema abantu abo bituita ba celebrities. Ba abantu abo. Bemuja janta. Ba famous. Ebisele bisinga tebagala nyo kubeera mu scandals. Okay. Tebagala nyo kulabika naddala mu mbeera z'okuba nti ono ayawukanye nono. Nti Faida Nakazibwe ayawukanye ne Bawi. Okay. Nti Sinda ayawukanye ne boyfriend we. Juliana ayawukanye ne Bawi. Ebisele singa baba tebagala birabike. Era baba tebagala biwulikike. Era agenda okugamba nti kati nfunye omwami aba ayagala omwami ogwo ababeera naye obulamu bwe buki? Bonna. Bonna. Naye due to course wabawo bitatambula buki? Bulungi. Era ebisele bisinga wesanga bano bosa nti baawukanye bati baagala kimanyike na kumanyika nera okuba nti olusite kyewalika era kuba mmwe mubasoso kuga mubasokoola mubamanya buli kakolaki kabafaako mubanoonyerezaako nabo kennyini wesanga nga muntu yali aposting ebifaananyi ne Bawi takyakolaki era ogenda okwesanga yali eyita Nakazibwe Farida Sali nga takyakyeyita era mutandikira mumanya ti koleka waliwo ki waliwo break up oba waliwo embeera yonna naye nga baba tebakyagala. So nti techiba kulavu ebisebe singa nti one Zahara tote banga lya mazengo boli yao atunkane lavu abona n'omukwano banga abantu ebisebe bisinga tebafuna bantu babagala kubagalira ddala ate nabe ebisebe bisinga wesanga babala byabo nti katonzo kakanga Zahara singa mantu kwechiri naye ngeza bugeza nti Zahara tote wabaye yali nabi abala ku musajjo oyo. Okay. Binzo kwa kati bifuu. Era byafaka. Woshitegede. N'omusajja yinza okuba eri abala kuzaala toto nga biki? Nga bifuu. Nga bonna beebalako bye beebaze ne bitakola ki? Ne bitakwatagana. Kati kwekweka nga embeera eyo ekoze ki? Ebadde naye nga teri sijja kiyita laavu, sijja kiyita ki. Naye ng'ate ku side B nti omuntu ng'obadde omwaga kubanga ebiseera singa wano nabagamba nti laavu temutera kukwatagana. Ebiseera singa aba wayagala ennyo n'atakola ki? N'atabiriiko. Nti oyinza okuba nga zaala toto abadde yatandika okugwa mu ki? Mu mukwano. Nga kiri oluusi kigenze kikoze ki? Kigenze kivaawo oba yali alina byanoonya ng'oboolyawo abifunye ng'ate agudde mu ki? Mukwano. Kakati okubanga wakagwa mu mukwano mwaka gumu ebiri. Ne bakugoba. Ate ne mufuna embeera eyo yinza okuba okuwiddeko mukwano ye nga si byaliko. Kati awo wagira obuzibu nti ne wookola otya ne weevulunga nga ye oboolyawo kyeyabala kiyagaana oba tolina kyogenda kufunamu. So nga ate gwe ojja kukaaba okola otya kati oba olyawo bitwala bye nti otandisa okwagala yesi byali ntandiko ki kino wenjagala okukomoka tono abasajja banabe bweru abakazi babaagala kwoky okusinga abanigeria banadde abanigeria bano in that context eyayona desire yali mu Nigeria asumbye Zahara waffe naye muki Nigeria lwaki fede batula bawo nnyo batukubisa ki abo abaana abo bonna bomenye ani ali obi mu byenfuna mubaki kwa bona basajja bomenye bonna bayinamu azaasa bagifunyedde batukubisa sente yatali wekirala erikirala sente baziyina ekyokubira bamunsinga siiye nga teyeguya nga n'omuntu gwa naba kastole ngeyo okusajja temukosa teriya mumanyi mu Uganda kyabagwe ngogenze mu Angola rodetinga Zahara waye nakola ebyakoze obeera free nakoma we Kampala kiba kyatuuka ninga sinnyo wote niwe aba muntu nga inamuko sente nagaza Zahara tugeze nomukokola wabbeeyi izo naye wa manaja wa kampuni bagwe zokufumula wado na business ezo zokutataganyizibwa negati mbulira effect musajja teyafunye mukukyala Zahara sinagira bawo sikati ukibeera kyekyo bote bena kibafiirwa nga abantu zine kiba bayina sente oba okitegeera so kati bwe tulokuba nabaanafaawo ki abobuwala babeera mu situation naye nga bekulu yakyogerako ko nga Jakapemba aisipoze kali akawaka yalinako nagamba bigenda kukoma ddi abantu bano kuba fenna twogera katambi naye tetumanyi kofi mu didati katambi ani akatambi akatambi ako so nze musinala bwe nakalabidde akatambi ako Zahara buli kiyakolanga omusajja yali akwata akatambi ako yali ekwatta essimu okitegeera ololabanga essimu yali ekyekinga Zahara kyatamanya ti bamukola ki bamufiriminga bwekyali kuba essimu layo yalinga don't pull me don't touch on me nga nenga katambi essimu yubolinga okitegeera so kati ne bafuna amateeka amanafu mu Uganda nti newe exposing a sex tape teyagenda kusiba
Ero bidao. Minsa loko na jaku jaya ugebi ya ugebi tu cholesterol wano. Tishia ba kofaza effect. Okay. Oche ya sone cha kui gidi wana wana bobo wala. Na ye, mani mnisa no wana wana nida vuba mbaya biti bividi. Awala walunji na wasajia wina send. Oche tega. Yeah. Luaji. Mukazi ngamu ni wasajia mtini ya mumu timaku gona kwa baadhi ni jamu akala baanji. Oh yeah. Oche tega. Ni wasajia ngai namu kusend. Mukazi mtini ya mumu mali kwa baadhi mitaja kuta send za afu normal. Okay. Karibu ni wanyama zahara vivi. Burundi, Burundi wewe mungu njia mwenye rolo wechina. Na kuagala sendi. So kati, wafuna sete mwenye musajia. Tosa wafuna tulula. Mpozi ya goji na dae. Kama wachi zimbanga Zahara, ani Zari, nungu genzi Ivan. Ivan. Ochitege. Ne yeo umono chuku wa wote, tosa wafuna mkazi wa dala. Jaka wafuna kwezika. So ne yeo mkazi wa mungu njia wa Zahara. Tini zinyo soja sawa kukumi ya kumutima. Kwa bashi manji inti. Joyise. Njonaba kuwani. Njonaba labo kubie. Jaka lomalizi. Yes. Ndoza ebisele bimu mahadi so kiziganya naye na ebisele bimu waliwo nembero kuba nti bana abantu bagala nye bisinga. Okay. So ngate sibuli kisinga ali kiba kirungi. Tuwagala singa sente obizo okanga mulavu simu ki. Ate nekira nti bano era basebe betuogerako nti bakakanya nya abantu ababagala kubanga bo bebagala titi babagala. Yeah. Bawo njogera bintu bantegereke. O celebrity abeerawo nga akakanya nya omuntu amalazira abu muntu amwagala yaba ulira sireboye naba nayagala omuntu amwagala chiringo no mwala ani ono mkwano gwenyo alisha boss chief kati ye abamwagala tabagala agala muhozi ayagala tamwagala kati oyinza kwesanga ye love you sokola chola zili munye bichi ebitu bikonde ne mbirigo na ye chinondozo boli awo tulino kubanga tukakana ku bintu ebimu ndala abawala aba ina kumsimbi echo kubya abali na kumanya nti waliwe kintu kicho boino okukiriza nti sibuli omuntu gwewe gwanyiza reaction etu babasajja to omuntu gwewe gwanyiza olusa batakola ki takuliko takuliko naye ate wabo omuntu oyo namusobola kwatagana oinafuna mkuwano gwa however much ngembere ruste kola ki tefanagana okay. Nti mwino kubanga musoro kubanga mutegeragana mutegeragana ntikati Zahara tuto kufuna ema waswa emosa ni waba mwagala atia mbadi wa wansi ukite atena ine waba kuagala atia kubanga musoko atagana mwina mweyagadde nilo kuba emawaswa ali wansi koku Zahara tajja kola chi ukiriza tajja ukiriza aiza kuagala kero ya bali na kola chi na kuleke so ati bubere bulungi.